nsonga ki yamusibya era ani yamusiba? Mukazi we yamusibiza era ali mukomera omusolo. Kale neyanziza nnyo kuntegeezaako ssebo. Anna bino nga bizibu otunkana kino ate kino kijja kati yamusibira ki ani wuuza nga tukitegeera. Abeno ani yingira tulira mulenzi nkuyambye ntya? Nze Keith. Nze kukyala ku Kireni mukwano gwange nnyo. Kati kijja kityo okuba nti oli mukwano gwa muwala wange nga nze sikumanyi. Twatisiza naye nti leero nzije wano anyanjule gy'oli ontegeere. Kati nno taliiwo. Ati wali buzibu. Kamulindire wano. Sewajja okwotawuliriza. Nze saaniriza bagwira wano. Fuluma enju yange onviire. Maama. Ani maama wo? Tonka kagujjayo kala zange entuufu. Okuva lwazi wano nabadde mulungi gy'oli. Naawe njagala obeere mulungi gyendi. Fuluma enju yange onviire. Kankunyonyola. Ngonjonyola ki? Nkoye okulaba ku kyenyi kyo ndaga omugongo. Naye gwe olowooza nsonga ki ekuyisiza amangu? Ekyamazima simanyi. Ensonga empisiza amangu gati. Kaakati tugenda kukola tutya okumanya ensonga nga tonnagenda? Nenasooka kugendayo nempulira ensonga awo ne tusooka tusala amagezi. Nenze omutima guŋŋamba ensonga yaliba ku baana bano. Naye ng'abaana bange aba abaagaza ki? Owange okwerinda si buti. Abaana abo kamba kulekere. Kale naye weegendereza nnyo abantu. Nze naawe okubeera mu ssanyu abantu abamu kibanyiiza. Kituufu. Abantu mbamanyi. Ne gw'oyita munno akola ekintu n'ofeesa olubeerera. Bulungi kasi ekyo okimanyi. Kale Naye lwaki maama otanjagala? Takwagala? Atya? Mbadde ewammwe atangubye bugobi. Musonyiwe anti ekizibu takolagana bagwira. Nedda ngina kumadde okubeera omugwire eri maama wo. Baganga maze kwanjula gyali. Anti ensonga lwaki ngenzeeyo antegeere naate yangubye bugobi. Anti akugobye olw'ensonga zabadde alina okwanjula gyali sibaddeeyo. Naye naawe wategedde bulungi nti ngenda kujjayo ate gwe n'ovaayo buvi. Nsonyiwa anti maama we kennyini nnyina abadde antumye eddagala li. Kati olwo Tegekeyo olunaku olulala. kale mwana wange blessings. Ate kiki? Nkoye okulaba mu mbeera bwetyo. Nange nga kitaawo muli mpulira nnumwa. Okulaba nga toteredde. Kaakati njagala tuteeseemu bwe tuti. Kati tuteese. Njagala ombuulire kiki kye mba nkola okukomyawo emirembe mu maka gaffe.
Linet. Wanze. Nsaba okkiriza okusaba kwange. Kiki otegeezamu ekyo? Ntegeeza obeere mukyala wange tukole famire. Hanga nina omwami. Oyina omwami? Aguma oliri mabi gyendi. Naye anyway tewali kyakukola. Ani oyo munamukisa yakwewangulira? Bamwita Kevin. Kevin. Ekitegeeza wamwanjula mu bazadde bo. Tubadde tetunnaba naye ng'ate waka bamumanyi. Kati bwe muba timwanjulanga kiba kitegeeza nti takwagala. Ate lwaki? Singa yali akwagala yandibadde yakusaba dda omwanjule mu bazadde bo era asasule n'ebintu mu bakadde bo. Buli kaseera abansaba mmweyo obudde yetereze. Okugeza ayinza okungamba nti mu mwezi gwe 11 guno tugenda kugenda. Ate bwe gutuuka ate nga yongezaayo ogwo 11 omwaka ogujja ali awo bw'ati abeera ambuzaabuza. Mumaze ebbanga ki naye? Myaka 6. Emeka? 6. Myaka 6 ng'olina omusajja nga tanakwanjula? Esebo. Sajja nga talina buvunaanyizibwa. Lwaki tomukasuka n'omuyisa mu kamooli n'afunuma omutima gwo? Kubanga labayo ekyokugaana okumwanjula kiraga nti takuwa kitiibwa kokugana okwanjula. Ekyokubiri takuwa muwendo, tamanyi muwendo go value tagimanyi. Ate ekisinga obukulu mu byonna takwagala. Singa yali akwagala yandibadde yayayaana dda omwanjule. Ate bw'oyogera bw'otyo kirabika kituufu. Kevin yo nalabika tanjagala. Kwena okukiraba obulabi nti Kevin takwagala. Goloza lwaki takusaba omwanjule? Hello? Ani ono? Muliika. Muliika kyoba? Sikutegedde. Muganda wa Sematimba. Nkutegedde. Obadde ogamba ki? Dake badde taliiwo. Ng'ayinako ko gy'alaze. Wabula taata waalage ye yasibya Sematimba. Bino bigambo bye nkugamba tebanyumiza binyumize nti wanawulira biwulire. Wabula naliwo era bye nkugamba twala byange. Mwana wange Kereni kulikayo maama. Obuddeyo maama. Naye yanziza munnange nno. Lye lino lyennyini omanyi kyonkoledde mwana gwe. Lino eddagala lyolaba mwana wange lino lijja kuntambuzaako ekitundu ky'omwaka nga mpulira bulungi era nga ndi bulungi. Naye maama ki ekikuluma? Mwana wange mukadde. Nga mulamu angambye tolina pressure. Kituufu obukadde bwe bwandeetera pulesi. Maama ekyo kyava ku ki? Omanyi omubiri guno bwe gukoowa. Bw'okaddiwa omubiri gukoowa, buli kirwadde kikulumbagana. Kati ofuna buli birwadde byonna ebikulumbagana olw'okuba nti omubiri guba gumaze okukola ki? Okukoowa. Kati nange eddagala nditegedde. Ogenda kulya emmere ezimba omubiri, ofune n'eddagala, ofune obutafaali obuzimba omubiri. Kati nno mwana wange eryo lyoyita nti ddagala, lyoyita eddagala. Bwe bulamu bwange munnange weebale kukitegeera. Maama, ng'olaba n'obulamu bw'okutambuliza mu kaveera. Bwe bityo. Njagala omanyi nti nze tebukerangako ku makya ne ngamba Moses nti mpasa. Era nange neewuunya. Kyajja kitya okubeera nga ndi mukyala Moses mu mateeka ate nga bazadde baffe bennyini beebanga bayo. Mateeka gatya? Ani yagawandiika? Gali mu kitabo kyekyo.
Blessing, si buli tteeka nti lirina kuwandiikibwa mu kitabo. Naye ky'oba omanya nti nze wa Moses ndiyo mu mateeka ate nga teri avunaana. Kubanga yandibadde avunaana, yandibadde taata. Ate taata ye yangabayo. Kati oli Ssematimba ye talina na bwavunaana yadde. Kubanga yali tanyinaako bwannannyini. Ebyo tonyumya. Nze akuvunaana okutwala omusajja wange Moses n'olekawo wo Ssematimba olw'okuba olabye nti owange asinga owuwo. Blessings. Njagala omanye nti Lake tatwalanga ku musajjawo. Gwe wakola ensobi. Walaganyisa wano nti ogenda kujja ne musajjawo mukukwase nga bwe nakikola ku Lake. Naye tewalabikako. Taata nakugamba abasajja bombi baali bange. Nga nze asalawo. Ani gwe ngenda okwanjula mu bazadde bange. Naye mbadde nkyerowooza. Ate nsanga oyo Lake atutte Moses. Mpulira okuswala mu mutima gwange okukaanira omusajja mu maaso ga taata. Kati Blessing, oyagala nkole ki ekinaamalawo obutakkanya wakati wange naawe? Njagala onobe ewa Moses odde ewa bbaawo Ssematimba. Awo Moses obuwuulu bumulume paka ajja kunkima kubanga njagala gwamulemesa. Kaakati Blessing, Lake bw'anaanoba ewa Moses olwo ebintu Moses bye yampa ani agenda obisasula? Taata gwatutabula otulemesa okumalawo obutakkaanya obuli wakati waffe. Ebintu gwe yabirya. Nze ndi muwalawo. Ebintu Moses bye yaleeta muweemu nze awanaaba akyabanja ki? Taata, kangende wa Moses nsibemu ebyange nkomewo wano. Blessing naye asibemu ebibye agende wa Moses afumbe. Kyekyo. Nkoze ntya okukaka Kevin okumusikiriza mutwale waka mwanjule? Linet wanje Kevin tiyetagisa mukaka wamu omukisa emyaka 6 nagikozesa bubi. Wabula nze kyensaba nga siragira mpa omukisa ongezese olabe nze ne Kevin ani akwagala gwoba otwala oyanjule. Kyemanyi ku basajja bonna bafaanagana. Ekyo si kituufu kubanga nkakasa tonasisinkana basajja bonna kubamanya nti beeyisa kyekimu. Linet labayo nze Shakur mutabani w'omugenzi Bullet ndi mwetegefu okugenda ewammwe nsasule buli kimu mu buliwo awatali bya kubanja. Ate sigenda kukomaawo ntwala obuvunaanyizibwa obw'okukuuma okulabirira n'okufaayo gy'oli. Ate n'ekisinga obukolo ngenda kuwa omukwano omupya nga gulina mu kaveera. Kale ebigambo by'oŋŋambye Kevin tabiŋŋambangako ebbanga lyonna lye mmaze naye emyaka 6. Wulira akawoowo k'omukwano konna bwe kanjiikira. Kati bwe kiba nti akawoowo k'omukwano owulya nga kakuyiikidde. Kakati nno nze ndi mwetegefu okwongeramu nkakuyire neera. Okakasa? Nkakasa. Bannange nga neesimbye. Naye ekyo nkisobola ompadde omukisa. Okakasa? Ennyo n'okusingawo. Kevin mubi. Kevin tamanyi kyazanyisa. Mubi nnyo. Hello. Wanji. Nawe gyebalissebo. Mukama wange nga mbadde nfunyemu obuzibuzibu bye nina osooka ommaliriza. Essebo. Mukama wange mbadde nsaba tukwatagane enkya Mukama bw'aba asiimye.
Essebo. Neyanziza mukama wange munnange webale nnyo. Bonna bandabire bemmanyi ne besimanyi mukama wange. Essebo. Tujja kukwatagana. Keren. Wanju mama. Oyinayo omuntu yenna gw'omanyi nga bamuyita Keisi? Ye mama mmanyiyo. Omuyita oti? Mukwano gwange. Okyali mwana muto toyina ky'omanyi kikwata ku basajja. Mama ffe tubadde twakatandika okubeera ab'omukwano era nga bitambula bulungi tebirina buzibu. Naye abasajja abo boolaba balina buli kimu. Bakaabya, banyiiza, batulugunya. Kale baleeta essanyu n'abamu okufaayo. Naye mwana wange weegendereze, kuba oyinza okufuna omusajja n'akutulugunya mu bufumbo bwo paka lw'oli buvaamu. N'olwekyo weegendereze. Kale mama neyanziza. Kulekayo mukwano. Nvuddeyo. Muzeeyo musanzeeyo waka. Basanzeyo nga banniize. Abadde agamba ki muzeeyi? Bizibu. Bizibu ki by'otasobola kuŋŋamba? Simanyi byakyamanyo nga nze sirina kubimanyi. Kiki nga toyogera? Bikusukkako ng'onoonya ne wootandikira okubinyumya nga tolabawo. Naye nze naawe taafuuka mwami na mukyala. Ekintu kyonna ekikukwatako nange kiba kinkwata ku butereevu, si nsonga kibi oba kirungi. Mpeereddwa oda okujja nsibemu ebyange ngende nga tebunnaziba. Oda? Ani agikuwadde? Blessing yagimpadde. Naŋŋamba oli musajja we akwetaaga ewatali kwekwasa kintu kyonna. Ng'oggyeko ogamba Blessing antwale mu bakaddanyanjule n'agaana naŋŋamba nti alina abasajja abagagga abagenda omumwanjo. Tewali nkolagana ndala yonna gye nnyina naye. Ebyo tonyumya. Muto wange agambye akwetaaga oli musajja we. Era nze ndeka nsibemu ebyange. Mukazi wajja afumbe. Leke toyina gy'olaga. Blessing bw'abanga agamba nti ndi bbaawe agende ku poliisi ampawaabye. Naye nze gwe okuva lwe nakufuna sikuta na paakinga. Ndeka sinyiiza bakadde. Toyina gy'olaga. Kakati Linet. Wandi mukwano. Webale kujja. Kale mukwano. Nsimidde ddala. Amina. Kyokoze. Tekikolebwa mutiitiizi. Era nsaba Mukama Katonda kuwerekere bulungi. Amina. Neyanziza nange byonna. Neyanziza nsimidde ddala. Kale mukwano. Lwakuba kantu kamuge kabuzeemu. Ate kiki? Haga. Omanyi haga? Yegatta. Era kituufu. Ebigase. Era bwe bagikumanga ogisabanga. Kituufu. Kale sebo. Kale nyawe. Kale mukwano. Mukama kuwerekere. Amina.